Kwebaza kubanga waya kaseerako n'ofumitiriza kwebyo bye tukulaga. Nzikiriza mu kulowooza okwo osalira amagezi n'entoto ku butya bino byonna biyinza okugonjolebwa. Katugende mu mboozi ey'okubiri. Mu mboozi eno nja kubulira nguudo ki ezisinza okubonabonya ababegulira emmotoka zaabwe ez'ebbeeyi era bayinza kukola batya okulaba ng'embeera eno egonjoka. Kankulage emboozi eno. Uganda y'emu ku nsi ezirimu ebintu ebirungi okutunuulira omuli ensozi, ennyanja, emigga, ebisolo n'ebirala ku ssemazinga Africa era nga bino mu mwaka gwa 1998 omuzungu Winston Churchill bwe yali awandiika ekitabo kye yasinziirako okugiyita ekkula lya Africa. Wadde ebirungi ebyogerwako omuli embeera y'obudde ennungi n'ebimera ebya kiragala omukwafu tubirina, naye ate bw'otuuka mu kibuga kyaffe ekikulu Kampala mwana wattu ebyogerwako omuzungu Churchill mu kitabo kye tebituukira na ku ky'osanga mu kibuga kino era ng'oyinza okulowooza tonatuuka mu kibuga oba ebintu ebisookerwako by'oyinza okuyita social amenities omuli enguudo n'ebirala ebitali mu mbeera nnungi. Nga bateekera okumalako omwaka gwa 2018 oba ebimu ku bintu ebikyalinya ba KCCA era ng'oba oli awo ssenkulu wa kitongole kya KCCA omu kugumbya enguudo n'okuzimba emyala yanditandikiddeko mu mwaka omujja ogwa 2029. Ekyamazima kumpi buli luguudo oluyingira ekibuga okuva municipal ttaano ezikola Kampala lwabomoka. Abamu ku bannakampala betwogeddeko nabo muli ab'ebidduka n'abatambuza ebigere balaaja n'olw'enfuufu eva mu binnya bino ku budde obw'omusana wamu n'akaseerezi buli nkuba lw'etonnya. Amannya gange Kambejja Aisha Nur nga ndi mutuuze mu Makindye muno. N'ensonga y'oluguudo luno bannaye tuli bubi kati nga nze kasoma booda yiino w'otusangidde enkubi ekigo nga nva lwa nsonga yaki yakinnya era wano tubadde tuyimiridde nga ne munnange aŋŋanye nti oba kanyumirize emmotoka yeba ekutwala naye ate nga ndaba nti gyendaga wala badde ŋŋenda mu baana kubanona ku ssomero. Kwegamba n'olw'embeera eyo ne twebuuza bannange bo bekikwatako baliriddawa tunaalindanga bya bululu balyoke bajje batukolere enguudo. Tuyina abakulembeze baffe tetubanyooma bakoze ne banaalindanga kumala nti tugenda kwesimbawo kubanga mu kwesimbawo bwe bajjukira okutukolera enguudo. Nze ndudde muno mu Makindye naye mazima ga Katonda okuvaayo okukola ekintu ng'okulonda kukola ki kusembedde. Abakyala wiiki ewedde twatwala omukyala mu Kisenyi lwa nsonga ya binnya eby'enguudo. Omulala ne tumuwa transfer nga ffe ba VHT ne tumuwa transfer ekiruddu tugenda omuwondera nga bamusindise Kawempe naye lwa nsonga yaki ya binnya naye tuli bubi. Tusaba ekikwatako bannange batuyambe batukolere ki enguudo. Bwe banaatukolera enguudo n'obukyafu bujja kuggwa mu Makindye kubanga n'enguudo zirabisa bubi ki ebitundu ne balowooza nti Makindye nti nkyafu so nga si nkyafu kubanga n'abali ku division waggulu mbutuufu bagezezzaako bakozi bakola era tubalaba bakola ki bakola tebatuula mu kusomesa mu kukola ki ma ofiisi ogendayo tobasangayo babeera wansi ku gulawundi mu bantu bambi nga bakola ki nga basomesa. Amanya agange Bampeta Paulo abawo korera Kibuye Kavule Sarama Road tuvuga tusaabaza abasaabaze bangi tubatwala Sarama tubatwala Makindi mu kibuga n'ere gundi eri erukuri eyo yonna eri kuba erigende buziga naye obuzibu tusinza okusanga tusanze obuzibu bungi nnyo. Amakubo gonna mafu ebinnya tetumanyi oba baagakola batya. Ebinnya ovuga omusaabaze n'omukuba mu Oluusi n'omunaabuukako n'agweri oluusi amazzi wegamwegala emmoroka n'ekuba ebisooto byonna ne bikuyiikira n'oddugala n'omusaabaze kale gy'oba ogenda mutuufu ne bakutunula ne bakusobera. Ebinnya tetuvuga nga bwe twetaaga. Amakubo tegali ku mutindo nga bwe twali badde twetaaga. Ebinnya byonna bibi kyokka ate amakubo gatwala abantu abategeerekeka abagenda ku Kyakara abagenda ku mabiiki abagenda okufuna abagenda mu bifo ebirungi ate nga birimu n'abantu abobunaanyizibwa
Segeera n'olwekyo ne pulezidenti yennyini ayitamu ebiseera ebisinga amakubo bagalaba naye tebaagala agakolako. Kyetwebuuza bodare gye bali bo bawulira batya nga balaba aga amakubo nga mabi ebinnya. Ffe n'olwekyo tukoye embeera embi, buli kimu kyonna kitunyigiriza. Tunyigiriza buli mbeera yonna embi, omisolo, amafuta galinnya buli olukya, n'amakubo si marungi. Sente zaffe z'omuwi omusolo ziragawa. Sente zaffe z'omuwi omusolo ziragawa ddala mu butuufu, ate nga n'ebyokukola bingi. Naffe kennyini bw'olaba tulina famire, tulina abantu be tulabirira, ebitunyigiriza bingi nnyo. N'olwekyo tubadde tusaba omukulembeze bekikwatako batukolera amakubo. Kati amakubo gonna mafu. Busaabala road bw'otuuka ku Busaabala road yo mutuufu toyinza na kutwala omusaabaze olw'effulufu eriyo. Bw'ogenda tove ng'okyafaananika, bw'ofuna omusaabaze agenda mu kibuga agamba awo goddugala. Esegeera kati amakubo ng'ago embeera eyo ng'eyo tetusobola kugitambuliramu. N'olwekyo babeeko gavumenti ebeeko ebintu byetereezaamuuko. Pulezidenti Museveni naye yennyini era yeesitukire. Bano abalala birabika byabalema, tebakyasobola, tebakyalina bye basobola, naye yennyini ajja kuleki, ajja abeeko kyakola. Oba abeeko bakwatako n'omukono gw'amaanyi bajja bakole amakubo gaffe, naye nga tukooye. Awatali ekyo tujja kutuuka ekiseera tube nga twekyaye twekalakaasa oba. Kampala teyatandise jjo era nga waliwo abamuwangaaliddemu abazzi bamulaba ng'akulula okutuusa waali. Abamu ku bo Muzeeyi Festo Kasajja ng'ono yamuyingira mu mwaka gwa 1973. Atubuulidde engeri enguudo gye zaali mu biseera biri ng'abantu bakyali batono bw'ogeraageranya n'olwaleero. Okusinziira ku Muzeeyi Kasajja, enguudo zaalongoosebwanga bulungi era bwagendanga okukya nga zinyira bulungi, wabula nga bino byonna olwaleero byafuuka lufumo. Kaakati ekintu ekisingira ddala obukulu mu ggwanga lyaffe, ab'omulembe guno basinga tebamanyi kikyaliwo mu mirembe gy'enkaaga n'ensanvu. Mu mirembe gy'enkaaga n'ensanvu ekisooka ekibuga kyali mu oda, ng'ebintu byonna ebiri mu kibuga bikolebwa mu mateeka era nga bagoberera oda y'ekibuga nga bwe kiteekwa okubeera. Enguudo ze mu biseera ebyo zaali nnungi nnyo era zaali ŋŋumu nnyo. Ng'era oluguudo lwa koolaasi olaba nti asotuka ku koolaasi ng'omaze teri nfuufu. Ate mu biseera ebyo ddako ku mirembe gya Idi Amin, kwanze nayingira ekibuga mu 73 nga buli kiro buli kawungeezi mulimu mmotoka eyoza nguudo zonna kubeera ku makyanga zonna zitemagana nga ne bava okuyiwa koolaasi ku ssaawa eno. Ekintu koolaasi kye yeddira ekintu ekiyitibwa obukyafu. Era kyova olaba kati n'obuzibu obusinze okuttattana enguudo zaffe ezisinga bano abeekalakaasa ne bookera ebipiira ku nguudo. Koolaasi okimanyi nti oluyi obuteeka munnanka likuteekako omuliro asaanuuka busaanuusi. Kati kyobola nti n'ebinnya ebiyitiridde nnyo ku nguudo zaffe eziri kyobola nti ziriraanye Kampala n'eziri mu Kampala ze zijjuddemu ebinnya, kubanga bulijjo mwe mutaggwa kwekalakaasa ne bookya ebipiira ku nguudo ezo ne babyokerako. Ate bwe bivaawo ennaku zino zonna ennaku ezisigadde zonna ekibuga Kampala kyafuuka katale nga bw'olaba owino. Ku makya n'akawungeezi osanga kyonna kikubyeko. Batunda lumonde, batunda muwogo, nanansi, bugga, buli kasasiro yenna. Ate bw'olumala okutunda olumalamu ebyo yafuna atambula butambuzi ng'akwata mu kasente ke ng'addaka. Kasasiro yenna amuleka awo. Kati bw'oddako n'ebuzibu bwe tulina ekisooka kati enguudo ng'oggyeko ziri enkadde nga Kampala road n'ogenda Jinja road naki ze enguudo ezaalinako ku ka standard nti mmotoka ziyinza okuba ti bafuna bali abatunzi bayinza okubeerako ebbali walako, naye kati buno bwonna obuguudo obupya obukoleddwa bwonna bakoze emikwesese gya mmesi, kati bufunda butono ddala. Kati bwegattako ne bano bantundirako ku bbali n'ebbali emmotoka ziba tezisobola kuyisiŋŋanya buliri. Kati n'olyoka osanga ekibuga kyonna nga kiringa katale. Era kyobola nti mu biseera biri ku myaka gyaffe ffe twanyumirwanga nnyo omuntu ng'ono ne ttiimu y'abantu bano abayitirivu bwe bati twabalabanga ku nnaku nkulu nga Krismasi naki. Naye kaakati okuva January paka January osanga ekibuga nga olaba n'ow'ebigere kati otuka okufuuka oba tukiyite tutya fuutu traffic, kubanga si booda osanga ziyimiridde, motoka ziyimiridde, naawe weebigere ddala nga toyina bw'oyisa kigere n'oyimirirawo okumala eddakiika 5 buli. N'eddala ddala ekibuga olwo tuyina kiyitibwa city planner mu kibuga. Uganda ffe tulina ebitongole bya gavumenti
ebitamanyi kiki biteekwa kukola owuli kati bodda ku kibuga nga kibuga tekiyina kiyitibwa planning authority yennyini etegeera ekibuga Kampala mukimanyi tetulina kiyitibwa city standard plan naye nga terinsi erina kibuga kitalina standard yakyo nti bw'oba buzimba mu kibuga muzimba mutya era ebizimbe ebizimbibwa mu kibuga biba ku standard ki naye kati n'olaba omuliro mu kibuga Kampala nga buli woyita buli lunaku bakulaga omuliro ku TV gwokeza ekizimbe wano gwokeza ebibanda by'embaawo naye nga byonna ebizimbe biri mu kibuga wakati naye babizimbisizza bibaawo bazimbisizza biveera ate ne bateekamu waya z'amasannyalaze bakola wayaring ate mu bantu bebamu ate be babba amasannyalaze kati yene mistake gye bakoze amasannyalaze olwegatta bappa kyova olaba nti paaka yandika n'akatale kumpi buli mwaka kajjanga naye nga buli lwe kajjanga ne tulowooza nti kati bagenda kuyiwa material betekamya taba kuyingirawo kati mu Kampala paaka yadindoza singa twakajja emirundi emirala ng'ebiri wabula okusinziira ku mwogezi wa KCCA Peter Kahojo enguudo ezabomoka bazimanyi era nga balina enteekateeka nnamutayiika ebyokulaba zonna ziddaabirizibwa ekisookera ddala nti ekintu kye bayita gavumenti abantu naye ate tewali gavumenti esobola okuyimirirawo ng'abantu tebasasula musolo bwe tuba tetukuŋŋaanyiza musolo tetusobola kuteekayo ago amataala gemulaba mu kibuga tetusobola kuzimba nguudo ezo zemutambulirako ennaku zino tetusobola kuzimba myala tetusobola kuyoola kasasiro so abantu balina okusasula emisolo okuyamba gavumenti okubatuusaako empeereza gye baagala gavumenti sente tezijja waggulu ne zigwa era ezijja mu bantu bwengenda nengula sukaali ku dduuka mbeera n'omusolo gwensasula wembanga nina edduuka mu kibuga nensasula trading license gyegimu ku misolo gavumenti mwejja sente wemba nina ekizimbe era waliwo gye tuyita property rates gavumenti mwejja sente musobola okufuna emirimu egikola ki okutambuza emirimu okubatuusaako empeereza gye mwagala ensonga ya kasasiro sande nga 2 eziise emabega Attorney General yafulumya ekiwandiiko kubanga baali beebuuzaako nti kiri mu mateeka abantu okusasulira kasasiro n'abagamba nti kiri mu mateeka abantu okusasulira kasasiro tulina etteeka lye tuyita solid waste ordinance lya mwaka 2006 lya 2000 ligamba nti naziifa bwe mbanyi n'omulimu gwe nkoze ne muvamu kasasiro buvunaanyizibwa bwange okulaba nti kasasiro ono atwalibwa wayina okutwalibwa ate nga tamansiddwa mu kifo kyonna kyensanze mu kibuga ensonga lwaki twava ne tugamba nti ffe nga KCCA waliwo ebifo we tusobola okutuuka nga ebifo ebyolukale masomero malwaliro nguudo naye abantu abakola emirimu gyabwe nyina bizinesi mu kibuga nyina omulimu gwenkola ne muvaamu kasasiro nyina omusasulira so tetusobola kutuukayo kubanga kapasite tugirina era ensonga lwaki twalonda kampuni 3 nga tumaze okulanga ezateekamu okusaba kumpi zaalinga 15 naye be twasanga nga balina obusobozi baali 3 mulimu Nabugabo Nakudiru ne mubeeramu Home Clean ne mubeeramu ne Consortium bano be bakola ku lwa KCCA before ebirala mu kibuga okulaba nti kasasiro atwalibwa era nabo ne tubasalira ne ssente nti omuntu alina kusasula wakati w'3 n'emitwalo 3 okulaba nti kasasiro we bamutwala njagala okwebaza kubanga tutambudde naawe eddakiika ziweddeyo nnyo tubadde tulina obudde bwa ddakiika 30 okubuulira ensonga ennyingi eziva mu kibuga Kampala era nzikiriza nti 2019 tujja kusinziira wate tukole ebisinga ku ebyo abatuweereza obubaka mu ngeri nyingi ne betusinkana mu makubo okwogerako naffe n'otubuulira biki bye tusobezza wa bwe tuyinza okugonjoolamu biki bye tuyinza okukola okusiukako ku ebyo bye tukoze mbeebaza era mbasaba nti akaddako era mukakozese n'emikutu gya Bukedde TV Vision Group okutwaliza wamu mutuweereza obubaka tujja kwongera okuwuliza n'okutereezaamu waffe n'amagezi tunoonya manoonye ng'Abaganda bwe bagamba nti amagezi muliro bwe gakubulako ng'omukime waakamya